nesekiriza nzize mu maaso kutaata ng'enseera ba nkulaba ku TV waguddewo eddwaliro ery'okujjanjaba COVID ery'okuyamba abateesobola n'abakyala abazaala ne muganda wange Sekirinya nyamba ompa omulimu n'okuzaalisa sikuzaalisa okusibula emirambo ginga anti bali tebafa bababalamu omanyi ki tebafa omanyi ki mpa omulimu Sekirinya lagenza Kapale wali Asaba Omulimo lwaki onyinyirira musajja gwe Kapale Sekirinya taata tugenda okukola tugenda kwogera ku simu Sekirinya nzize wano nesirina transport yogera mufuna mumpe katiragala nsinti omumpa mumpe katiragala neyanza taata nga tolina ono nze gundi we taata nze pulezidenti we ne baba kasooka enkwatulira ekigambo kino mu byonna by'okoze manya naawe tunula eri baba Sekirinya oli role model wange oli inspire omuntu gw'oyigirako ebintu ebimu nze wandaga nti buli omu asobola nti ate buli sitayiro yonna gy'oggiramu abantu bakwagaliramu ate ekirala n'onjigiriza okugaba Sekirinya ogabawo nalebo waffe omulungi Sekirinya olina ekisa ate Sekirinya sikubuulirira yatutonderawo embeera egamba nti n'omuntu wa wansi asobola okuvaayo n'afuuka ow'omugaso omuntu ogenda mu parliament alina kubeera nga mwana wangu